عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله جاء شهر رمضان، شهر الإيمان، شهر القيام، شهر العبادة. Tuweza katunda atusiza mwezi unavyojitiwa ngira tusiva enako ezisemba yo tuli munako za 18 za magfira ni rahma twazima zeko tuli munako Allah magambira batu mtimba tadde baje muliro beliya wandika ko muliro na basunjwa beliya wandika tadde ko busunjwa na bata na basunjwa sibwa Allah batu ba Allah na kuzuntu koze se sibwa Allah tudajane tukole mirimo ejo na Allah yagenda kupanga tukuru kwa muliro kole mirimo je tugenda kusansa Allah atuje ko busungwe kole mirimo je tugenda kusansa Allah tek mbaddu basonyiye baddu batadde baddu Allah mirimo je jisimbe mumuji mu mirimo je singo kusansa Allah mwezi go tulimo Allah na kuzina zetu mwezi kitiwa mulimo kusoma ku Qur'an kubanga Allah Qur'an ya jisa mwezi go tulimo tulimo ogwe kitiwa mulimo kulabanga tusaddaka tulisa kuba nafe tusigulula ogwo mulimo Allah tabarak taala na gwaga agwagala nnyo mulimo mulimo go kwimirira ke kironga tusala nga tusala salatu salatu layl abasol salatu tarawih salatu layl nga swala kadda Allah magendo kusiza malaika ze ne komanda wazo jibrilu alayhi salatu wassalam gabonna basse kunsi bi idhin rabbihi wa chiragiro cha mkama katonda wawe tunulire makka abantu bali kusiza Allah wawe bali mukwegaira Allah wawe bakute sente ne bagule tiketi ne bajja ne basasula ku hotel ne bajja mu ngoye bamba dehrami tibaina kirala kibagala bali mukulajane Allah wawe mudwa Allah tuinacho olinda kasera kakuddeko nakumwenda zosigaza tuno nyo nakumwenda zosigaza tuno nyo zikoze se kulabenga Allah kusomwa zikoze se kulabenga Allah kuteka mwabo bata kwa muliro zikoze se kulabenga Allah kuteka mwabo abantu basa nyukide basimye abantu kabe jude so tawafu jude safu marwa wajude abantu balajinira Allah wawe kubasomwa mazambi bata samuliro bawa jana bawo nyambera bazitoweredde ubwako butuma tulajanire Allah abana baganyo kuterera tulajanire Allah abachala batusungu tulajanire Allah nakuze tusigaze ntoni nnyo zino tuina kola chi tuina kula banga twegaira mukama katonda tutase tuina kubanga twegaira mukama katonda tutase tagenda ye kutulowoleza we waonga kisulo kutulowoleza na tukama timba tadde mbasonyiye na yetu ina kula banga tumwegairira na labanti abaddu bange betavu abaddu bange bagala okubasonyiwa tunulira abantu barajanira Allah basinza Allah basaba Allah abasonyiwe abatase abawe kuduwa kumulinda chikwala bibidi yenu zukukirawo ga mebisigira sigenda kuda mukwebaka enaku omwenda zensigaza kanzikole kanzikoze sendajanire Allah kanzikoze sensabe Allah kanzikoze Allah ntase tebikadde baduwa Allah tekyali kulinda kulala baduwa Allah tuina yo sawa ndala tumanye bulunaku olugenda ne tugenda kulugenze terugenda kudda tumanye bulunaku olugenda lugenze terugenda kudda nolwekyo baduwa Allah tuina kadde tukyalina kadde kadde koina kakosi osabe Allah wekitiibwa kakosi olajanire eri Allah wekitiibwa akusaasire akutaase akuyingize jana akutaase omuliro akuwa obugagga akuwa embeera ennungi baduwa Allah mbasaba mwenna buli omu ali waali buli alabye ku vidiyo nagisaasaanye eyinza okubeera ensonga egenda okufula omuddu okulongooka omuddu okuzuuka abanye kyalina okukola nga gwe kikye weetaaga kyeyalinga ne munno Allah nsaba buli muddu yenna anaasaasanya vidiyo enu nga nyimiridde mu kifo kino eky'ekitiibwa nga nyimiridde mu maka ku nyumba ye ekitiibwa Allah omuwe birungi Allah musumululire byonna ebimukutte muteeke mu baddu b'oyagala muteeke mu baddu b'osonyiye muteeke mu abo abaddu b'ogenda okuba bayimirireko mu kiro kya Lailatul Qadr ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi ya Allah ay Allah muteeke mu baddu b'osaasidde muteeke mu baddu b'osonyiye muteeke mu abo abaddu b'owadde jjana n'ogamba nti mbawadde jjana lwakubanga basaasaanye ekigambo kya Allah lwakubanga basaasaanye ekigambo kya La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah Allahumma innaka afuwun karibu tuhibbul afwa fa'fu anna Allahumma innaka afuwun karibu tuhibbul afwa fa'fu anna faghfir lana ya Rabbi warhamna ya Allah wansurna ya Allah innaka anta khairun nasir.